atenderezebwa agulumizibwe ekitaffe Tonda ne Maama Namugereka abango bwangwa mbwangire bwabwo mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwaka sigwakuzikira mbalamusizaako bakika namwena abampuliza mu biti byammwe ebyenjawulo twebaza kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate ku lwakadde kano ke tulimu ak'okukisibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo ne wabweru Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe nga Katonda etengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo bwe kutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza kusaba obisule mu guluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Ebbaluwa eyakadde kano eva okuva eri Omwoyo oba Omulongo egenda bweti tubalamusizaako mwenna abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, wandyetunuulira n'ensi gy'olimu nga olaba buli kintu kyonna kigenda mu ngeri ey'ekiralo era n'olowooza nti ebintu tebijja kgenda oba kweyongera nga bifuuka bikalubo naye ate ne byeyongera era kino n'ogezaako kyonna ekisoboka naye nga toyina kkubo lyonna kikusoboseza kusobola kubeera nga ofuga embeera yonna ebeerezze eri obulamu bwo. Omwagalwa, bintu bingi nnyo ebyo ebizze bibatendekebwa era ng'essaawa zino bwe mubigezaako mwesanga nga tebikyasobola kubeera nga bibayamba okusobola okubeera nga muyita mu bulamu bwe bumu bwe mwayitamu emabega nga newankubadde muzze mubikozesa ebbanga ddene. Omwagalwa, wandyesanga nga oweŋŋanga ekizibu ekimu ate ekizibu ekirala ne kijja ate ne weesanga nga tolina na budde bumala busobola kubeera nga owaŋŋanga ekizibu ekibeera kizze nate eri obulamu bwo. Omwagalwa, weebuuza kiki ekigenda mu maaso ng'omanyi bulungi nti ab'ekizikiza be bali emabega w'ebizibu ebyo by'osisinkana mu bulamu bwo era n'osanga nga ekirwadde ekyabategebwa oba ekya ssenyiga nga kyakolebwa muntu era nga kyateekebwawo kusobola okubeera nga kitta obwessedde bw'abantu basobole okubeera nga basoboka okufugibwa ate ne weesanga nti wabeerawo ebintu ebimu ebijja oba ebijja ku sseŋŋendo Nattimba nga byetaagisa okubeera nga birabirirwa amagye ag'ekitangaala agaliwo kati. Omwagalwa, wandibanga weebuuza kiki ekirala ekyetaagisa okubeera nga kibeerawo ate ekinaayongera ebizibu eri ebyo byonna bye babatuusizzaako. Omwagalwa, mu ngeri eno ne weesanga ng'obulamu obw'omu maaso tomanyi kiki kiddako nga w'olaba enkyukakyuka zitambulira mu ngeri ey'amaanyi. Omwagalwa, tuyagala tukutegeeze nga newankubadde ebintu byandirabikanga ebibi naye mu butuufu bwabyo si bwe kiri. Omwagalwa, tuyagala tukukakase nti tuli bakalabirizi eri buli kintu kyonna ekigenda maaso ku sseŋŋendo Nattimba era tukkiriza ebyo ebimu okusobola okubeera nga bibeerawo nga biri mu nteekateeka enaabayamba okusobola okubeera nga muyingira mu mugigi omujja gusobole okubeera nga gutandika mu ngeri ennungi. Omwagalwa, kino we kinaasoboseza okusobola okubeera nga
mu kiyiga kye kigenda okubeera nga kitereeza obulamu bw'abaana b'abantu, era nga mugenda kubeera nga mufuna omugaso n'ebibala ku lwa kukyusibwa kw'omwana w'omuntu oba amayumusibwa ga mwana w'omuntu ago agazze gategekebwa okumala obwesedde bw'emyaka okusobola okubeera nga mumaliriza olufungo olw'ekyasa eky'ekizikiza ekiwedde. Abaagalwa, kino kibayambe okusobola okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya nti tewaliwo kintu kigwa bugwi ku sseŋŋendo eno Nattimba. Nedda, buli kintu kyonna kizze ku lw'enkyukakyuka ennene. Omwana w'omuntu asobole okubeera nga ayimuka mu mayengo agayimuka ag'emitendera egya waggulu. Omwagalwa, tumanyi waliwo bingi ebikadde ebyetaagisa okubeera nga biggibwawo nga tonnaba kubeera nga okungula ebibala eby'enkyukakyuka ezo ezaateekebwateekebwa. Kino kiviira ddala okuva mu nsi ey'omwoyo okudda mu nsi ey'omubiri, era osobole okubeera nga owanirira ekitangaala era olabe nga tewaliiwo mayengo gonna ga mitendera gya waggulu gali mu nsi yo. Abaagalwa, ku ebyo byonna ebigenda mu maaso biteekebwawo era bitondebwa okusobola okubeera nga bawa akakisa emyoyo egy'ekitangaala okuyamba abalala okufuna okutegeera n'okumanya ku kiki ekigenda mu maaso mu kadde kano, era basobole okubeera nga bategeera omugaso ogw'akadde kano eri obulamu bwabwe obw'omu maaso. Abaagalwa, ekizikiza tekikyasobola kubeera nga kiri mu lutalo luno olw'okutuula ku nfeete sseŋŋendo Nattimba. Mpola mpola bagenda kubeera nga bavunaanyizibwa eri ebikolwa byonna bye baba bakoze okumala ebbanga eddene, era mu bwerufu be balina obuvunaanyizibwa eri byonna n'ebyo byonna bye bakoze eri buli mwoyo gwonna nga bakozesa ebikolwa byabwe, era olunaku lwabwe olw'omusango luli kwetooloola nga lujja kujja mu biro eby'omu maaso. Abaagalwa, tubasaba mubeere bakkakkamu era mumanye nti tewaliwo agenda oba kudduka n'ebikolwa bye eby'ekizikiza, era nga buli kitonde kyonna ekyenyigidde mu bikolwa eby'ekizikiza kigenda kubeera kigezo eri obulamu bwakyo, era agenda kubeera nga agezesebwa mu nkola y'emu mu bulamu bwe obw'omu maaso oba mu bulamu obw'omu maaso obw'enjawulo bw'agenda okubeera nga atambula. Abaagalwa, buli mwoyo gwonna guyina embalirirwa ku lw'ebikolwa byagwo, naye ky'olina okusooka okubeera nga ofuna okutegeera n'okumanya ku kiki ekyakuleetera okubeera nga okola ebikolwa ebyo. Awo we wanaasobola okubeera nga waddirira obulamu bwo obungi bw'ogenda okubeera nga otonda mu mibiri egy'enjawulo, osobole okubeera nga owaŋŋanga obuzibu bwe bumu,
oleme kubeera nga oddamu ensobi ze ezimu ze wakola emabega. Abagalwa, Katonda tabonereza nsobi nedda. Okukulaakulana mu mwoyo oba okukula mu mwoyo kuyita mu kufuuka omuntu atuddemu okwagala. Omuntu alaba nti buli muntu yenna mwoyo. Era alaba nti buli mwoyo gwonna gutambulira mu bumu, era buli mwoyo gwonna oba buli kitonde kyonna mwana wa Katonda. Abaagalwa, buli mwoyo guyambala ekyombo ne gusobola okubeera nga guyita mu bulamu obw'enjawulo, nga guyita mu mayengo aga wansi oba aga waggulu. Era nga kino kikusoboseza okusobola okubeera nga okolagana n'emyoyo emirala ne musobola okubeera nga mugattaganya amaanyi ge gamu. Abagalwa, Sengendo Nattimba, kifo kizibu okusobola okubeera nga owaŋŋanga amaanyi ago. Naye kye kifo ekikusoboseza okusobola okubeera nga okulaakulana n'okufuna ebyokusoma. Kubanga buli ky'oba oyiseemu tosobola kukyerabira. Tosobola. Era nga buli kiseera mwina abaluŋŋamya bammwe abaliwo buli kiseera okubayamba. Okuggyako nga omwoyo gusazeewo ne gubeera nga gukolerera mu kizikiza ne gulwanyisa ekitangaala. We gubeera nga gusazeewo bwe gutyo, era ne gusalawo okubeera nga guva mu myaliriro egya wansi, obuyambi buli kiseera bubeerawo. Kubanga ekyo kirabo kya buli mwoyo gwonna oguzuukuka. Kyekyo kye mulina okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya eri ab'ekizikiza nti ebiseera ebisinga bajja kwagala okubeera nga basigala nga basirise, naye nga bakola kyonna ekisoboka okulaba nga babaziyiza obutayimuka n'okwezuula amazima gammwe. Abaagalwa, y'ensonga lwaki buli kiseera ffe tubeerawo okusobola okubeera nga tubaluŋŋamya n'okubalaga ekkubo eggolokofu erinaabayamba okusobola okubeera nga mwejjamu ebyo byonna ebikyabakwatidde mu nsi eya wansi. Omwagalwa, buli kiseera buli woova mu nnyama n'okomawo mu nsi ey'emyoyo, wakati w'okubbulukuka n'okuddayo, ojja kufuna entegeera engeri we wateekateeka obulamu bwo nga tonnaba kubeera nga ojja. Era ofune okutegeera n'okumanya engeri we walina okubeera nga waŋŋanga ekizibu kyonna. Omwagalwa, kino kikolebwa nga tewaliiwo kuboola, kubanga buli kintu kyonna kiyina omugaso okuyamba mu bw'obulamu bwo obuddako. Abaagalwa, mutegeere nti abayambi bammwe nabo bayise mu mitendera gye gimu obulamu bwabwe obw'emabega, era kubanga bayise mu bulamu bwe bumu bayina obumalirivu n'obusobozi okusobola okubeera nga babayamba kubanga bayise mu bulamu bwe bumu. Abaagalwa, ebiseera ebimu wandisanga nga owulira oli mu bwannamunigina, naye kino tekibeerangako mu bulamu bwo. Nedda.
era nga buli kiseera obuyambi bubeerawo ku ngalo zo. Buli w'onaategeera n'omanya nti abayambi bo weebali buli kadde era nga buli kiseera bayogera wamu naawe, ojja kutandika okubeera ng'obawuliriza era bajja kubeera nga bakuteeka ebirowoozo eri emmeeme eyo. Abaagalwa, ensi ey'obutalabika erindirira okubeerawooko era nga yemu buli kiseera gy'ojjamu ebiseera byo ebingi buli w'ova mu kyombo oba mu nnyama n'okomawo obulamu bwo obungi. Omwagalwa, biseera bingi kabeera kaseera kasanyu buli w'okomawo eno n'osisinkana emikwano gyo emikadde n'ab'eŋŋanda zo, nga newankubadde gy'obeera ovudde ab'eŋŋanda zo babeeranga abalabanga abakufiiriddwa era nga babeera mu nnaku nnyingi era nga bayita mu maziga mangi, naye nga ggwe omwoyo gukomawo mu nsi ey'omwoyo ne gufuna obwerufu era ne gusobola okubeera nga gusisinkana bakwano baagwo abakadde. Mu ngeri eno babeera bawuliriza ennaku yammwe gye mubeera muyitamu era nga babeera bayaayaana okubategeeza era n'okubamanyisa nti bali bulungi nga nabo babalindiridde okusobola okubeera nga nammwe mukomawo mu kaseera kammwe kalibeera katuuse. Abaagalwa, okusinziira ku bo, akaseera kabeera katono kubanga akabeera kayise, kubanga ng'omwoyo gutambulira mu kadde akaabuliwo. Mu ngeri eno tegulaba budde era okusinziira ku mutendera gw'omwoyo obudde butambula mu ngeri ennyangu. Omwagalwa, ebiseera ebimu weeyandyebuuza ebibuuzo bino nti maziga ameka agalina okubeera nga gakaabwa okusobola okubeera nga mumanya amazima. Abaagalwa, ebiseera ebimu omwoyo gusobola okubeera nga guyagala guyite mu birooto byo okukakasa amazima nti bazze ne bakulabako. Abaagalwa abo bayina ekiruubirirwa ky'amaanyi nnyo eri engeri gy'osobola okubeera nga omalako era n'okusobola okubeera nga bakuyambako mu lugendo lwo era bakusoboseze okusobola okubeera nga ofuna empulira eyannamaddala nti bali bakwetoolodde era buli kiseera bajja ne bakulabako. Omwagalwa, nga naawe w'oli nabo batambulira mu bulamu obutaggwaawo. Nga bangi ku mikwano gyammwe ab'obulamu bwammwe obw'emabega nabo nga gye bali babalinze kubanga batambulira mu bulamu era obutaggwaawo nga nammwe we mubutambuliramu. Mu bulamu osisinkana abagwira bangi era n'osobola okubeera nga okolagana nabo mu ngeri ez'enjawulo. Bano bandiba mikwano gyo emikadde mu ngeri emu oba endala. Abamu ku b'eŋŋanda ezimu weesanga ebiseera ebisinga obungi nga babbulukuka buli kiseera emirundi mingi naye nga emirimu gyabwe giyawukana okusinga emirimu egy'emabega. Olumu ne bajja nga abadde omusajja luli ate akomawo nga mukazi naye nga mu kika kye kimu oba mu famire yemu. Omwagalwa, obulamu mu bwaddala omubulamu obw'eddala bwawukanira ddala mu ngeri gye musobola okubeera nga muteeberezaamu.
bwawukana era ng'obulamu mu ngeri eyaddala butuddemu obulungi era nga bugaba butuddemu embeera ekuyamba okusobola okubeera nga okulaakulana era bujjuddemu ebyewuunyisa bingi ebikuyamba okusobola okubeera nga ozuula ebyo by'obeera tomanyi ng'okyali mu nnyama. Omwagalwa, Sengendo Nattimba yandiba omusomesa omuzibu, naye w'oyiga essomo lyonna eribeera erikuyigiriziddwa ku Sengendo Nattimba, essomo eryo lisigala naawe akaseera konna. Omwagalwa, y'ensonga lwaki kikkirizibwa okusobola okubeera nga olondawo obulamu ki bw'oyagala okubeera ng'oyitamu mu lugendo lwo. Abaagalwa, nga newankubadde buli kubbulukuka kwonna okozesa obusobozi bwo mu budde bwo osobola okubeera nga otuukiriza ebyo by'oyagala okubeera ng'otuukirizanga omwoyo. Mbaleka n'okwagala kwange n'omukisa era leka ekitangaala kyeyongera okubeera nga kiyakaayaka n'eri ennaku zammwe n'eri ekkubo lyammwe musobole okubeera nga mulimaliriza nga we mwali teekateeka. Obubaka buno okuva eri omulongo wange higher self, Katonda wange God self, era nga buli mwoyo gwonna guyina enkolagana y'emu ne Katonda mu kwagala n'ekitangaala. Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obwangwa obuwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Weewaawo. Nsonyiwe ku lw'amaloboozi g'enkuba agayisemu. Akume.